الحمد لله ولي الصالحين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وبعد. Abadduba Allah subhanahu wa ta'ala, obutebenkevu kimu ku byengera ebikulu ennyo abantu b'ensi eno bye twetaaga. Omuntu yenna anaabaako kyakola eky'omugaso n'oyo anaaganyulwa mu kyakoze yeetaaga obutebenkevu. Naye bambi abantu bangi ekigambo obutebenkevu tebakifuna. Osanga nga bambi bayinza okulabikako obukuumi naye nga tebalina butebenkevu. Bakoze bye bakoze era bafunye bafunye mu nsi muno, naye mwana wattu babirimu wakati mu bweraliikirivu. Bakiwulira munda mu mitima gyabwe nti waliwo akabi akabanoonya essaawa yonna kakubasanga. Kale babeera mu goloofa ebikomera ebinene n'obukuumi obw'amaanyi naye nga tebalaba ku tulo. Mu ngeri y'emu bakiwulira munda mu mitima gyabwe era bakiraba ku maaso gaabwe nti eyo gye balaga oluvannyuma lw'okufa kwabwe biyinza obutabeera birungi. Naye owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala musaasizi nnyo yajja n'atuwa ekikolo n'eddagala bwe yagamba owekitiibwa Allah nti inna alladhina qaalu rabbuna Allahu thumma istaqaamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Ddala abo abagamba nti omulezi waffe ye Allah yekka, oluvannyuma ne banywerera ku bukkirizo obwo era n'okulongoosa, yagamba Allah nti tebalina kutya kwonna ku ekyo kye bagenda okusiŋŋaana oluvannyuma lw'okufa kwabwe. Mu ngeri y'emu si baakunakuwala ku ebyo ebibeera bibayiseeko mu birungi by'ensi eno era tebalina kunakuwala kwonna ku ebyo babeera balese emabega mu by'obugagga byabwe bye babadde bakuŋŋaanyiza ate n'abantu baabwe be balese emabega. Omuddu wa Allah subhanahu wa ta'ala, ebigambo ebyo mesagi ya busiraamu etutegeeza nti obutebenkevu buli mu kukkiriza. Beera mukkiriza olwaleero, kola ebyo Allah subhanahu wa ta'ala byayagala, ogenda kuwangalira mu butebenkevu ate ogenda kweyagalira mu butebenkevu ebbanga lyonna kuno ku nsi n'oluvannyuma lw'okugivaako. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala atuwe obukkiriza, ebirungi byabwo bijja kujja nga bibugoberera nga mwe mulina obutebenkevu. Assalamu alaikum.